Yanziza nnyo abatulaba mweyongera okulikinga page yaffe musubscribing ku YouTube nga muyita mu Facebook nsigadde nga yenze Bukenya Habati abawe byafaayo omwima w'ekibiina ky'Abaganda nkubaza mu Mutesa Royal University twakoma nga tumaze okulaba Ssekabaka Mwanga the first mu 1706 yakulembera ennaku 9 era kati muganda we gwe tugenda yamusikire ebe yadda mu ntebe ngamuyita Namugala naye yali mwana w'omulangira Musanje Goroba nabagambye omulangira Musanje Goroba yattibwa muganda we Kagurute Buchwereke eyali Ssekabaka eyali asinga obukambwe mu nsi yonna omulangira Musanje nagambye aleka abaana basatu aleka Mwanga the first nakulembera Katula muganda ero w'okubiri Namugala naye nakulembera Namugala mama we ye Nalugwa owendiga abendiga basangibwa Mawokota Ebbale Mawokota Ebbale kati munnaye yatandika okulembera mu 1706 yakulembera ennaku emyaka 10 emyaka 10 kuva mu 1706 paka 1707 Namugala oyo muganda we yali yaleka akoledde Obuganda mwezi naku 9 kwe yayongereza okulima kwayatiikirira mu biseera bye ekyenjawulo kye yakola muganda we kyatakola yali musajja munywa mwenge tulaba nti nno abasajja abakulembeze banywa omwenge n'Obama yali abadde anywa omwenge Obama president wa America tulaba Kim Jong Un abadde anywa omwenge tulaba Jack Chirafoy yali owa France yali munywa mwenge Abraham Lincoln tulaba abakulembeze omusajja wojja wano Obote yali munywa mwenge tulaba Ssekabaka Mutesa ow'okubiri eyakulembera mu 1962 nga tuva mu independence paka 66 yali naye yanywa omwenge tulaba abasajja bangi nnyo bali banywa mwenge wetugenda ko wano Maserengete Tanzania ne Nyerere naye yali munywa mwenge abasajja bangi nnyo kujako president wa Fono Museveni bagamba tanywa mwenge naye simanyi bimukwatako naye alabika era tagunya kubanga utoza kaddi wangu oli mbukulembeze ngo kyanywa omwenge kweje emyaka naye kati mbabulira omusajja oli yayagala nnyo omwenge era ekiseera kyatuuka obutamiivu ne bumujja ne ku ntebe kubanga Abaganda yamubuuliranga nti muganda we Jjuuko yamubuulira n'agamba naye onywa nnyo omwenge lwaki tova ku mwenge omwenge gususse naye nga ki musajja nga munywa mwenge mutamiivu yali mukulembeze mulungi basimba nnyo ebitooke ne basimba nnyo Lumonde yaliwo ebiseera ebyo amayuni gaaliwo baali bagalya emmere ebimera yasimba nnyo emiti ebimera yali agala nnyo ebimera emiyembe emicungwa buli kimu basimba okugamba Obuganda ne banga tebukyanoonya mmere era ebintu ebimwogerwako emmere ku kigambo mmere ekigambo mmere n'enva endiirwa abantu tebayiga nnyo ensolo ebiseera ebyo badda ku mmere era obukulembeze bwonna bwalinga ku mmere nakunywa era abantu bonna banywanga ate nga buli ssaza lirina okuweesa omwenge okugenda mu lubiri abakungu bakaka nga balina okunywa omwenge ab'amasaza abatongole ab'emiruka kwegamba obukulembeze bwali bujjudde butamiivu bwereere era kyenyagala okubagamba nti nno emyaka 10 gye yakulembera Namugala teyalwana kiri awo nti nno yagaziya Buganda naye ekintu kimu kyeyakola kyali kyakunywa mwenge n'ebirala ng'okulima kwayatiikirira nnyo okusamira kwayatiikira kubanga yali ddiini yaffe y'ennono abantu baasamiranga mu bwe baagala kubanga baasinziranga Katonda nga bunaku lulina ki Katonda waalo kati ng'olwokusatu lwali lwa mukasa
nagawonyerwa kutaano kazooba mande buli munaku lwayinanga ki Katonda walwera abantu basabanga nga basaba buli lweggulo era n'amazina amaganda gayatikirya nnyo ku mulembe gwe kubanga yatulanga wali okunywa nga waliwo abamusanyusa nabagamba nti amaggunju gananigira ku mulembe gwa Ssekabaka Mulondo yali yasikira Ssekabaka Nakibinge mu 1409 erigide bamuteeka ku Namulondo ng'akyali mwana muto kukwava n'entebe okuyitibwa Namulondo engeri gye kaali akaana akatonga mama wako yakalera kati ne bakabagiza entebe nga mpanvu eyo gye bayita Namulondo abantu basobole omulaba ate naye asobole ne bayiyawo n'amazina amaggunju gasobole okukola ki omusanyusa amazina amaggunju ne bagayiya mu 1492 paka nakati abaganda ab'obutiko bazina amazina ki amaggunju gatandika kuba kulembeze oba betwandiise tubayise batya abaali abakuza ab'obutiko bebakuzaani Ssekabaka Mulondo mu 1409 ne bagamba kuba mama we yali Namulondo ne bagamba tumuyizira amazina Kabaka abeere nga amusanyufu engeri gyali mwana muto ng'atula mu Namulondo ye n'asanyuka amuzinira amazina era amazina tugaba wayisebwa emyaka ebyasa kubanga tubala 1400 1500 1600 tugeze mu 1700 ku mulembe gwa Ssekabaka Namugala amazina ate bageyongedde amaanyi amazina amaggunju n'amazina amaganda bone geyongera amaanyi tukulaga nti amazina galanga mu 1492 ate tulaba n'amaganda gaaliwo ge bazinira Ssekabaka Kimera mu 1275 amaganda Bakisimba yaliwo engoma ya Bakisimba yaliwo nebine muze kati gazega modifying bagakyusibwamu ne batekamu ebisoko ne batekamu biki naye mu 1700 nkaaga paka 1700 tuba ku mulembe gwa Ssekabaka Namugala oyo amazina gayatikirira nnyo ne bagongera nga bagongeramu ebisoko paka wetwatuka mu 1700 Namugala ne yekola ki ne yekyanga nagamba lwaki mumpabula nnyo mulowooza okulembera emyaka omwenda gino gye nkulembedde sina magezi andi nga bamuvuna n'okunywa nnyo omwenge era bwe yatuuka ne yeekyangira ku muganda we ne maama we Naluggwa ow'endiga n'atta obukulembeze n'abulekera muganda we Jjunju mu 1770 yeekyanga n'ava ku Bwakabaka bw'atyo natagala muwabula tagala kukola kikubanga mutamivu biki biti bamubuulira embuuli etefa yonna n'agamba yenze Kabaka tewali alina kumbuulira n'ava ku Bwakabaka yeekyanga n'abulekerani mutowe Kabaka Jjunju mu 1770 neyanziza nnyo abalaba page yaffe musigale nga mugiraikinga musubscribing temujjanga okwo abaana abato kubanga guno omulembe mu byafaayo kambategeeze kino abantu abamanyi okusoma obutabo batono ku 10 osangako omu obutabo bw'Oluganda abamanyi okusoma Oluganda ku 10 osangayo omu ku 10 osangayo 10 n'obutawera mu Buganda muno kati kyenyalo bagamba ebintu bino musigale nga mubyagaza abaana bammwe tovula twabitadde ku mukutu guno nsobola ogwa Press Times abaana abatasobola kusoma Luganda buwuliriza kubanga Oluganda balumanyi baluwogera amawanga gonna wano mu Uganda googera Oluganda era nsaba mumanye Buganda gyevudde kubanga muri mu Buganda muri mu Uganda n'abali ebweru nyina mwanyinaze Nampija ali mu Boston mu America ayagala nnyo omukutu guno era yagugoberera nnyo era nsaba bannayuganda abali mu America mu nsi zonna abali Dubai abali Sweden abali e Bungereza abali e Saudi Arabia muganda wange Lubega Robert mwagala nnyo guno omukutu oli Sydney
mu Australia nyinayo gundi muganda wange eyalero omu kubasomesa kuba staff bamutesa Royal University Emma Serebe naye ali Sydney ayagala nnyo guno omukutu nkutumira musigale nga mutunda omukutu guno abaana mwonna bwe abazaliddwa ebweru mubalage guno omukutu bamanye Buganda yenyaffe Buganda yavaawa Buganda iragawa kubanga bangi tebamanyi kusoma Luganda naye bamanyi oddugera baluwulira ge makulu ge tuyina bino ebintu obijja mu butabo obijja tetukyayina ebyoto bitono kati kyekino ekyoto kyaffe mugende nga muteekako Press Times mugiraikinge musubscribinge kyekino ekyoto kye tuyina ekikubulira ebyafaayo bya Buganda ne Uganda nyaffe era we tunamala Buganda tujja gamba Buganda yayina mulirwana waayo Bunyoro Kitala yajja etya Chwezi Empire yajja etya tujjenda kuba tuogera buli ggwanga limu kulimu paka tunamalayo amawange nkaaga mu omukaaga gali mu Uganda muno tujagenako n'ebweru wa Uganda tubabuli ebyafaayo kubanga kati Uganda ina amawanga agasoba kubanga atandika amawanga 15 agakola constitution yenkaaga mu ebiri gali 15 nyinzo bamenyerako kwaliko Buganda kwaliko Bunyoro kwaliko Ankole kwaliko Busoga kwaliko Bukedi kwaliko Madi kwaliko Acholi kwaliko Lango kwaliko Karamoja kwaliko Kigezi eyo yaletwa mwe muri abakiga kwaliko Sebeyi kwaliko Bunyoro kwaliko Tolo erimu ndiyerabidde negali amawanga 15 agatandika Uganda mu 1942 gatufuna obwetwaze twatandika n'amawanga 15 ne kati Uganda esobamu amawanga 10 gasobamu 50 niyanziza nnyo musigalenga mu likinga page yaffe mu subscribing tuyanziza nnyo